Ya njagala kwebaza abaami ba Ssaabasajja Kabaka, njagala kwebaza Ssaabasajja Kabaka n'abaami ba bali eno abategese Buganda Dinner egatta abantu ba Buganda bonna abali eno e London. Omukolo ogugenda kubeerawo ogwa Buganda Dinner, kubanga nange natuuse dda e London, omukolo gubampitako ogwa Buganda Dinner. N'abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna abali e Bungereza eno, nange njagala kubayuzayuza okuba nti ennaku z'omwezi nga 26 olw'omukaaga luno lwa November 2022 Grand Sapphire Hotel Croydon e London mu kibuga wagenda okubeera omukolo ogwo nga gujja kutandika ku ssaawa 11 eza UK time, oba ssaawa za Bungereza. So nange era nyuzayuza era ne nkubira abantu baffe aba Buganda okuba nti munaabaayo omukolo guno, nebaza nnyo n'abatambasa mwebali nnyo, nange nazze okubira